Uwanji. Omukozi wa Bukedde Family Sulaimani Mutebi asanyira zemiri mu kabuga kenda bweru wabadde agenze okuzaalibwa mu maka ga bakadde abamuzaalira mukyala. Mutebi yayanjudde mwana munne Mariam Namayege muwala w'omwami Zakaria Kalega n'omukyala Rita Namusoke enabweru mu disitulikiti y'e Wakiso. Abaka bakulembeddwa amamyuka akulira TV za Vision Group Hajati Adija Nabukenya bayingidde ekidala ku ssaamu era n'ekitundu. Mutebi asitudde ebikongo okuva mu poliisi omubadde n'omuduumizi wa poliisi mu Kampala y'obukiika ddyo Haji Siraje Bakaleke abadde best man wese akakulira okunoonyeza ku buzzi bw'emisango e Kawempe David Mwesigye era nga yabadde ssentebe ow'enteekateeka z'emikolo gy'okwanjula. Tusabe Allah abateekere mu baraka mu bufumbo bwabwe era bubabeerere bulungi okubeera wano mu kkooro ekisookera ddala bukuumi ate n'ekikulu ekirimu nti enkolagana yaffe banamawulire n'abantu bonna okutwalibwa wamu yeeyongedde. Abakulu badde okutuuka ne bagenda butereevu ku mmeeza okufuna ebiweweezo mu miro olwo Mutebi n'abalala bamuwerekeddeko ne bayingira mu nnyumba gye baba bagabulidde. Olumaliriza okulya abako ne bayingira ekidaala olwo abantu ab'enjawulo mubadde n'abayimbi ssaako abaana b'omu nnyumba eyo ne batandika okubuuza ku bagenyi wakati mu kubasanyusa. Bakalidde ku mikeeka n'oluvannyuma Ssenga n'asituka okugenda okunoonya omuko Sulaimani Mutebi gw'aggyeyo n'amwanjulira ab'enganda n'emikwano wakati mu ndulu eyo olulekereke. Obula wabaddewo abantu okusika ku nsingo nga batunula ku geeti ng'eno omugole gy'avudde ng'ali wamu n'emperekeze ze nga bakulembeddwamu Ssenga ow'ensonga. Sulaimani yayolesezza ssente bakira zaayiri eky'ebbeeyi kye wakati mu nduulu ebadde kuyibwa ssaako n'obuyimba obukyamula abantu. Oluvannyuma bako baleese ebirabo by'abakadde kalabala b'omukolo n'abyanjula n'oluvannyuma bagole ne bagabula abagenyi keeki omukolo ne guggwa. Otegi wansawo ekyali awo abasi balina oboli awotyo weebalinnye. Mutebi yeebazizza abakulira Bukedde Family gy'akolera olw'omukwano gwe bamulaze mu mukolo guno. Ye Bakaleke asiimye enkolagana eri wakati w'abannamawulire ssaako ne poliisi okwawukanako ne bugwali emabega. Bamutebi bayimiridde okumpi n'omulyango ne basibula abagenyi baabwe nga bwe bagenda babagabira zikalenda. Kizawire yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.